Phil's exclusive ko tusinzira okuweereza gwe muna Uganda akola kyamanya subscribing ano biranga begatako mukutu gagado mukutu go muganzi ko tusinzira atokuweereza mawule niyo comfort zone na unawo usinzira okubanga ukakala bya mirimu gyo kale no sesomba tu sahemu na nkusoso tulere ensonga omanya bice bitambula mu gwanga lati Uganda nyiza kugamba ate ku mulundi guno aba opposition boba enyindi betandikiddewo entalo kwegambo kuva lopu jerusi nyole avao na agamba ate ababaka bonna bafulume mu parliament baleme kubanga benyigira mu bago ero bamunongo sereza yagende okubanga yiswa mu teke ya UPDF act bo ababaka abenjawulo bavudde nabera abamulumba ensonga zino balitaddemukko engato ogenza kuba ate munange olaba engeri gye bewaddemukko level genda kuba obyekanya wabula to omukulu tamaguzo okuva lwe yayingidde mu butongole mu kibiina ekya National Unity Platform bulijjo jalinga hakala bemirimu jwabula ate ku mulundi guno yahakasiddwa mu butongole essaawa zino ogenda kuba aba awanda muliro mu budde buno kale n'ensonga zonna ogenda kuba ozetegereza ebiki ebifa ku side yawula ate nyiza kugamba nti video soko jimpe like ebenge etambulira buli omu asobola okubanga alaba ku bubaka nga buno obubaka obwenjawulo ate bwe nkutikidde ku mulundi guno Shekashilafu Demba kutegeeza nti musaale nnyo mu kubanga akusomereddwa kitabo kitukuvu plan kyakwesa obulamu n'abanga abuzza mu nteho gwe ina ebizibu ebyenjawulo beera ng'omukonako namba y'essimu kwele ku screen esembi ya 11 obulamu bujja kuba butera butule taratibu muzuri sana kale no watali kuwananyadde sagala kubanga nkulisanya abantu bwe ngatandikirawo n'ensonga omusokingula ku mukulu Michael Kakembo wavuddeyo ate munene nabeera nga yejjusa okubanga yegatta ku kibiina ekya National Unity Platform olw'ensonga lopo Joel ate munenza kwasaganya izitamusanyusa gatako n'abo ababaka abalala ab'enjawulo sokolayo ku nsonga zate munange okomawo tuyengereyo nagalero enda kufuga abafutu soja consultation zokolo zikola ku bafutu soja na ku social media no ero parliament tulina abasajja abakulu abantu baloya basuze batudde nga bakola minority report which search tegede wabeebuuzizzaako search tegede okola consultation ku bafutu yes that's what he said what does it mean kiri kuliko anti kakati oli wakubuuza nti wabadde n'ababaka 3 mu meeting ya Monday nga buli mbaka kwaba 3 akugamba nze tibannane wabaka 19 aba opposition only 30 nze naliyo you were among the 30 I was there among the 30 yes where were the rest I don't know lopu yamanyi bantu be yamuze siri whip naye nakikoze olw'okubanga munnange abakulembera bwe batyo bwe tubawakanya ffe batulaba bubi era tubagamba nti bawakanya mbagamba mbu tuli bakyewaggula naye ng'oluusi bambe tetuwakanya mu bubi tuwakanya mu bulungi bwa ggwanga lyaffe bulungi bwa kibiina kyaffe kya NUP kyekituluma era bino mbyogera kubanga mpulira ennaku nti NUP gye nali neesiga eyandesaawo DP nenyingira mu NUP kati nkola byakadingo ojulira n'okuddayo mu DP naye nga tekikyasoboka ojulira lugamba senga DP yange tebagyonoona nandizeeyo nenvira bajega ne bakola ebyabwe nange nenkola ebyabwe that is it ate nze byenkozesa tommanyi ate sibyejjusa kubanga sibyogera nga ntamidde tuyinza kubeera na muntu nakugamba ngaekyo mugenda mu kalulu mu Oktoba mugenda kunominatinga mugende mugamba abalonzi mutuwe tuddeyo ng'oli akubuuza ekibuuzo kyotasobola nakuddamu oguddeyo okole ki kati tule mu parliament 226 nga NUP kukola kimu kati okola byaki byakijega byetukola munange mukama byatusaze wava mu DP n'ogenda mu NUP era nejjusa fulabanga mu DP nga we are proud democrat when you so gonna brain power do you regret I regret joining NUP yes you regret joining 100%. NUP yes nkulayira bajja independent bawangula ensonga ki mu parliament wano tulina bakoligali wango bajja independent kitegeeza ki nti fenga opposition twafunamu mu kutogikwatako naye nga yayita amaanyi kyagwanyigiye wana nagaga amangi yaga building ya kutogikwatako lwaki amaanyi agatta nga tugenda mu kalo myezi 3 omusajja akwetedde cheke gye nakugambye blanka cheke oloza Museveni agenda kuddamu okuleetera controversial bill nga tugenda mu kalulu eno gye twali tulina yokka gwe mukisa gwe twafiiriddwa ate gwe yasse lopu okwenyweza nga opposition ogolopu yagusse gwagenza tegugenda kudda kati alina ebibuuzo bingi byalina okuddamu mwasooka ne mufuluma ku mwanyi bakulu nga mwekwasa mukamera eno obuuza ebibuuzo byange mwasooka ne mufuluma ku mwanyi bakulu nga mwekwasa temulina nnamba ne ku tteeka erize ery'amaanyi nalyo mufulumye nga mwekwasa temulina nnamba 226 mugenda kujja munoonya akalulu bwe munafuna ennamba ennyingi abantu mugamba mufulume parliament ena mugaso temuteesezaayo temugenda kusaba kalu kyogamba ffe ndaba ebipande bina bijjudde ku nguudo awo nandaba bagala bwa MP ba NUP fulaga bulola ba ambulera kola ki tikinga mugenda kujja mu parliament sebo nze ngende ntebe bagamba nantebe nakati munyongere ngende ne karakasa enfulumenga mu parliament sijja bateeseza songe nkulu ezinajjanga ngezeze mwanyi nze nga nfuluma omusero nga kera kumachanga asimba line nga gala akaduuka ake nga ajja okulonda omuntu ajja okwekalakaza okudduka mu parliament luyare abuterevu nyiza okugamba nti ye aguddewo obutalo sinziggwa wakati we ate ne lopu Joel ku side eyo akuliya oludda oluvuga gavumenti mu lukiiko olukulu oluganga oluvannyuma lw'okuvaayo n'abeera nga abagamba nti ate tufulume mu parliament kale nno endowooza eno oba mu bigambo bya lopu Joel yavaayo n'agamba nti yagamba abo abali willing okufuluma parliament bo babe nga bafuluma bula ate omukulu Michael Kakemba ategeezezza nti ate yabakako okubanga bafuluma parliament kale nno twaligambye nti yandibadde yasigalayo singa ebigambo bya lopu bya bituufu wabula ate mu kubanga ate avuddeyo n'abeera ng'ensonga zituusa mu eri bannayuganda
essaawa zino osobola okuba nga wewe onyengeri yazikutte omukyala Kakande Juliet yavaayo n'abeera nga yeekalakaasa wakati wennyini mu kubanga ate baali baakavaayo mu nsonga ezo wabula ate ne ku mulundi guno omukulu Michael Kakayembo akoze kyekimu kwegamba abantu bano abaasala ne badda ku saidi y'omukulu eri Democratic Alliance bo balinawo ensonga zaabwe bayinza okuba bakemeketeredde emmeme mu ngeri emu oba endala wabula ate ebyo nga bikyatambulayo batyo omukulu ye Lutamaguzi avuddeyo n'abeera nga agamba nti omukulu General Kaguta Museveni takyalina asobola kuba nga akola ku kitebe ekya National Unity Platform lwansonga nti ate amaanyi g'abantu gali ku saidi eyo naye bwe yali alina amaanyi g'abantu mu biseera ebyo era asobola okuba nga asagaamiza nga bwe kiri ku saidi eyo kale no bigambo by'amaanyi byakozesa kansuke muku ate munnange okomewo utwenge gwokimanyi nti Museveni bwe yajja wano ng'akyali wa People Power yatambulanga ne ku street z'e Kampala ng'abonga nga yakajja mu 86 97 yali wa People Power. People Power ye yamuleeta People Power yamuleeta era kyova olaba nti kati atya nnyo bw'alaba aba People Power nga batudde ku kitebe kyabwe ekya National Unity Platform ekavule ayiwa w'amagye n'omubuuza nti ate wano waliwo abayeekera nti mbatya n'omubuuza wano wali amuli nti n'asanga abakuze parade n'agamba ekyo nakyo eyo naye tukibalanga military drill. So People Power yabaaki yalina anti gye yaliko kakati ne bw'aba ayita mu Kampala amakubo gonna bagaggala paka ng'atuuse gy'asula atya ng'atambula ng'abonga n'okubonga olwaleero ne bw'ajja gy'alaga basooka kusayikawo magye nga bwe nkugambye nti ku kitebe ky'NUP ataddewo buli kika ky'amagye ky'omanyi ng'ogyeko SFC tulinawo NFC tulinawo KFC tulinawo ZFC ebyo byonna biri wali bikuuma ba NUP ebiri ku kitebe ky'NUP kinakyo ekiriyo tulinayo SFC tulinayo NFC tulinayo KFC tulinayo ZFC ebyo byonna ebitere egundi tulinayo IFC OFC EFC byonna biri awo bikuuma Kyagulanyi n'aba-NUP but these are civilians with a registered political party constitutionally naye eno nga bakuteeka mu biboozi ne KFC. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse nsobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala naneetaaze enamba yange yeno eri 0707363711 namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Televo mukulu omulabyeko Lutamaguzi ate munnange mabegako yalinga yali describinga nga watermelon kwegamba nkungulu green ate munda wa red wabula ate ku ssaawa zino yasazeewo n'abeera nga ali mu butongole mu kibiina kya National Unity Platform nga wa red kwegamba kati ye red apple era nga ebigambo weewulidde ng'agezaako kuba nga bituusa mu mbeera bwetu kale nno ensonga ezo nga zikyatambula west z'okusaidi eri ya north mu district eziri ku saidi z'emanguka eyo gattiramu Kalamojja n'ebitundu ebisigadde oba ebiriranyeewo bo bavudde ne bagamba nti omukulu talinaayo buwagizi mukulu ki General Kaguta Museveni kale n'ensonga zino nazo osana n'obeera nga oziraba ng'ozikkanya osokolabe engeri gye bamwoleseemuko obuwanga. You can buy a man with suffering. What you see there is not genuine support. People have been bought with suffering. Now the 100 million that they gave to members of parliament, like my member of parliament Amos Okot and my member of parliament the woman MP, they are there. When they can you imagine you go to a village, you stop people from going to the gardens and you say, you all have 10,000. Is that logical? Is that success? Is that what should be in a country endowed, so richly endowed with intellect and resources like Uganda? Can the NRM call that success? And can Ugandans put their hope in that process that it will create change? It can't. Instead, the young people will throw
the elders out sooner rather than later. So you're thinking there's a likelihood that the North will shift again to the opposition? No, this is not. If you go, my friend, sometimes that is why you see, since September when I came for the presidential CEO forum, I've not gone back to the North. You go to the North, and I've not gone to the villages. You go to the villages, 10 o'clock in the morning, you find people drinking. Mothers drinking. Youth who should be cultivating that rich land of ours and making money out of it are drinking. Where are they getting the money to buy drinks? Well, many have resorted to theft. Others become like we used to call when playing Karam in Lumumba in the 70s, gadget boys of the political guys. And because they drink without proper feeding, even just half a glass of water, they are drunk. I mean, it is very sad. Okay. Bulate obubaka obwabadde atuusa kutegeeza nti omukulu General Kaguta Museveni taanayo obuwagizi obuli genuine ku side eyo eya North. Kale nno osobola okwewuunya abadde bagamba nti ate aba opposition bali mu Central Ka oba bali mu Buganda ono wabula ate enjiri yo bagitambuza dda n'okutuuka eyo ng'abantu bafunamu dda n'omutima ogukyusa mu bukulembeze bwabwe. Kale nno osobola kwewuunya 226 z'ensonga zigenda kuba zitya oba zigenda kuba zitambuza dda mu Uganda ti Uganda. Kale nno nga nkusibula nyasuke ku sakite ya munanga ku malwaliro ag'enjawulo mu Uganda ti Uganda ge tonyumirizaamu oba ge twali tonyumirizaamu ko edda nga tugamba nti atulina mulago yaffe ku munuli guno bo abahukunavu oba abasobola okubanga batembeeta ensonga ez'enjawulo bavudde ne bagamba nti ate eddwaliro lino telinaamu suubi lwansonga nti ate naawe basobola okuba nga bagenda ofuna obujjanjabi bafiirewo obufiizi mu mbeera y'okuba nga tebafiibwako. Kale nno kansuke nkulekera omukyala ayiri nate munna kutegeeze ku biki ebyatuuka ku mugenzi ssaawa zino baawe ate munna yalagenza okuba nga afuna obujjanjabi mu ddwaliro ly'e Mulago wabula ate mu mbeera y'okuba nga teafuna bujjanjabi n'abeera ng'afa era ssaawa zino mugenzi. Kale nno Fields exclusive nakutegeeza nti kwosanga obujulizi nga buno n'obeera nga bikanya biki bitambula mu Uganda Uganda abadde sessuwe kumire ku mukutu tukomawo n'amala mangi. I have a story that I can tell about what I called our hospital tourism, because we started in IHK, then we went to Zambia 2 times, then we went to Mulago, then we ended up in IHK. I'm in Mukwaya General. That is over a period of only 2 months. And why did we move from hospital to hospital? We started at IHK. The costs was insurmountable. I, on my own, could not bear them. And I could not start, I am a judge of the Court of Appeal, the Constitutional Court. I could not start going to ask for money to look after my husband. I had to find a way of looking after him. So we kept on going lower. We left that hospital. We went to Zambia Hospital. It had also become, I thought Zambia was a place where we could find refuge. It had also become more expensive. We left it and went to Mulago Hospital, and I can write a book about Mulago Hospital. It's called a specialized hospital. But it comes to a point, and this speaks to health care in this country. Let him who has ears hear. If on 6B, the private wing in Mulago Hospital, the government of Uganda can fail to provide you with a shot of insulin, and on the same 6B, you can fail to find an NG tube. You know an NG tube? These tubes they use to feed people. At the end of his life, Mr. Kafukoza failed to eat. But you can come to a day where they tell you, oh, we are going to put an NG tube. Someone comes in the morning and says, oh, we'll put an NG tube. It disappears. The next person comes on duty and says, oh, we are going to put an NG tube, and he disappears. Then finally in the evening, someone comes and says, you know what? We don't have Mulago National Specialized Hospital. And I have to say this, John would not forgive me if I didn't say it, because he fought for the rights of others. I too have fought for the rights of others. It's my passion to fight for the rights of those who are
vulnerable, and cannot provide for themselves. So I want to say that yes, we have that hospital there, but I think it's just a monument. Something has got to give. You cannot take a CBC and it takes 24 hours for you to get a result. And you are in 6B, National Special